Bakola masimu, bakola TV. TV. Tu as dit que tu as dit que extension cables. Que tu as dit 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 que Ekapeka wanu Jerusalem sale our friend yagenda kubera ngajali abantu badde badde nje wanu ngabakunonya abatwale wa Jerusalem sale kati utabuse ugenda ochigudde ku bagena kujja kubatwala wa president banange Jennifer yenze za mu simple man with the simple profile abagalu kulaba abanene abo munakunonya Jennifer nze nkoze birungi bingi simula temuta banakunonya wanu mundeke mundeka banjagala bajja kunjagalia ya batanjagana mujja kunjagala Naye nze nebaza ebintu bingi nnyo, nebaza Jerusalem sale okulaba ng'eggwanga lyaffe nga. Ebyo biri muno. Ebyo biri mu Uganda. Ate nebyo bitono. Mbadde njagala kulaga ku bikopo, nkulaga amasuwaani, nkulage bino toilet sebyo, bathtub, bibafu byo tunaga. Nenkya lunaku. Bijja kuzi, byani byonna. Nenkya lunaku. Zovako ebyo TV zemusuubula zinenene zemulaba zino TV zatulina mu nnyumba. Kikumi. Bulijjo nze neewuunya TV zivaludda wa, TV zikola namukekera, amasimu gano ge tukwata gano masimu gano. Smartphones, vichi, bina bina mukopo. Alio tairo. Tairo, laba tairo yewe nang. Laba egia tairo. Bujiba tu sa tairo ngatumani wa tairo. Uli nagamu. Oyani aita mchisati. Oyaba degundi. Harriet, kubudiza kwenye this morning. Yaruka mama mukama yawaziwe, wewe kubanga mukama umani. Ngaga manako yedatini na jenga kada funa na accident. Na yenga misinde jaba dusiza. Yomo Harriet, yomo kubakulia yeye na mukekera. Yeah. Baba yagala kona contact, baba yagala kusubula. Osoko kwa taku Harriet, abaku tu sabuni yao. Mo offices, no bedango osule bintu kubei ya factory. Tairo. Okutwata abaana baffe ne mbatwala nga mu sakasi. Simayuda sinamugana sakasi. Omwana omusuba n'atuka n'okuzza emmeme n'ekola ki? Mubatwale balabe ebintu bwe biti. Exactly. Temutwala abaana baffe mu sakasi. Factory tebayinza zimalayo ne mu buki. Naye at least omwana mutwale kenda mukekera omwana ategere nti mugwanga. Eriyo muli mu factory. Baizabi nomiteke ne mu syllabuses. Mutandika bisomesa abaana tengo ezikola mu Uganda. Naye naffe twakulira nga tulambula kakira suga. Aha. Nga tulangi era lugazi suga. Aha. No man to scatter Mukara to turn the Yakarudo, Nelgi Bakuranga, sweetie. Nelgi Mavija. You are a Uganda Museum, you have a very charity woe. But a Naitiru, Nyanza textile, yes. Naitiru, but a tuba saba, Abasomero, Abana Magan Kuram, Babera Bakira, Mujagam Beka Peka Walla, Peka Suala, Suala, Abana Makesa Sawem, Bassin Simbura. I tell no good of our Saturn to Mana Mutuala Capeka. I'll have a color goye. Alawe bakola Tairo, alawe bakola Barwa, alawe bakola TV. Tuina bana metuza denga bagenda kola ba engineers, bego mbe kola ba engineers. Amanye bakola Baru. Akole amanye bakola Baru. Ezo socket, nze nati dezo socket. Socket. Bazitabati ezo socket. Yadi chi. Uje tubusubu, tubugula maduka nga Baru, tuwoza bo. Extension cables. Nanti za njogeda ko. Mpa Japan, sima mpa Iraq. Mpa Iran, kati njagama mpana mkekera. Era chogeda nga kia. Sokisi, bogenda kukula sokisi, walue wawa sokisi. Socks on another Twambala. You do not have a stock singer, need to not have a game. Kumakubo go nab and socks of the baton. To the mock wearing a bay, no, you was a gummy biddy. Nangumuzi, Gumianunjis, Nakajinamba, the one. Oh, second. Download the Salt Media app from the Google Play Store and the Apple App Store.